Endobeso. Kuchenda mu mukaaga tonzifuna tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Ala Wange sebo nkulamusiza nange bwentese nze bampita kadima nkubidde okuva ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki wano nga nnoonya omwami gwe bayita Seru Maiko. Maiko agamba nti wegayaza buwaya wegayaza buwaya bwe kiri mutabani wange sebo mutabani wo sebo tulabye wano ebbaluwa ye gye yawandiika era yali abimbuuzaako era abikubuuzaako nti nga tabiwulirangako nga mwogerako ng'agamba nti alina omwami gwanoonya bamuyita Ddungu Mesach bwekiri yaliwa Ddungu Mesach gwosobola otunyonnyola obimanyi kati Ddungu Mesach omwana kyataateekamu mu butereevu Ddungu Mesach yamanyi kitaawe Ddungu Mesach yamanyi kitaawe wono Seru kitaawe wa Seru ate oŋŋambye gwe taata wa Seru oŋŋambye gwe taata we nze ndi kojjaawe oli kojjaawe nze ndi kojjaawe nze namuleeta naawe ku Beat naye kitaawe yafa naye Ddungu Mesach nga yamanyi kitaawe yafa kitaawe yafa kati Ddungu yasobola omutuusa mu kika kyabwe Masaka ono Ddungu Mesach Ddungu Mesach yabeera wa yali abeera Busega naye bagamba yaddayo Masaka yali abeera Masaka yali abeera Busega naye kati yaddayo Masaka kuba wano ku bbaluwa ndabako Busega ku Birayirandi ya we yakolanga bwe baabeeranga ne taata w'oyo omwana ne taata w'ono omwana naye taata w'omwana yafa ng'omwana akyali muto kakati anoonya kika kye lunyiriri anoonya lunyiriri ono yalumanyi oyo Ddungu Mesach senga afunika abajja mutuuse wa kitaawe ekika kya taata we taata baali bamuyita batya erinnya lya kitaawe ati kati linze ndabako wano Wange ani Josefu kati bwekubaako erya Wange yoyo taata wo kuba mbirabako wano ku bbaluwa yaba ye taata w'omwana yaba taata w'omwana ate maama w'omwana aliriddawa maama w'omwana yafa ne maama yafa ebyo ebizibu omwana byayina maama yafa ddi yafa mu 97 nga yafa dda yafa dda kati omwana mwe mwamusigaza omwana akyali muto kati omwana mwe mwamukuza akulidde waffe ali bukojja maama ono bwe yali afa talina gwe yategeezaako nti taata yabeeranga eno n'eno n'eri anti taata yabeeranga ku Birayirandi naye gye baali bamuzaala Masaka baali bamuzaala Masaka era omwana agamba yagenda kudda nga akyali muto nnyo wa ssengaawe naye ne ssengaawe tamumanyi linnya ani yamutwala yali maama we yamutwala nga akyali muto n'abeerako ke wa ssengaawe ate oluvannyuma kwe kuvaayo kuba buwaya busiro eno buwaya busiro gayaza wenyini sebaawo kakati bannange tugenda kukola tutya okuyamba mwana mulenzi nze mbadde nsaba musooke munoonye ku Ddungu oyo Ddungu Mesach n'ab'oku Birayirandi bwe babeera basobola abamu Birayirandi wano ebusega Birayirandi si bimotoka kati awo wabeerangawo ekimotoka olaba ku sheero ya Busega opposite awatera okubeerako abatrafiki awo kati awo wabeerangawo ekimotoka nga kya Birayirandi dda waggulu kukakuba akakambuka akasooti kaati awo opposite sheero nkamanya awo kukyambuka eno waliwo hoteeri eri awo kati Birayirandi yali awo mu kkoona nga tonatuuka ku ki we baabeeranga ne Birayirandi nga weekiri kyabeerawo kyadda bagamba nti baabeerawo mwaka ki kati okuva katulabe 1995 awo 1996 Okay, kale kasita otunyonyodde gwe kasabye otunyonyodde tubitegedde ogambe nti anoonyezebwa kati ssaawa zino Ddungu Mesach amanyi Ddungu Mesach waali yateekwa okuba nga amanyi taata w'omwana ono gyali kati kasita tufuna Ddungu Mesach kiba kiwedde ate ne taata yennyini mwami Wange Josefu bw'oba ogambe nti yazaalewanga Masaka tomanya ate nga yafa tomanya wayinza okubaayo ab'eŋŋanda tebasobola kuba nga baazikirira era ab'eŋŋanda bateekwa okuba gye bali kituufu banaatuddira kale sebwebale nnyo webale ddala amannya gwani nze Kakooza Mathias mwami Kakooza Mathias sebo kale tweyanzizza nnyo sebo kale sebo nange neyanzizza nnyo
kigenze gitya kazima namayanja beat fama akukabuza ekintabuli ky'omuziki ebisasa n'ekintabuli ky'omuziki okusinga twagala okwebaza okubanga obadde otuwuliriza mu kigenze gitya olunaku olwalira. Asanteni sana kabisa kadima namayanja ne kabogoza bwe tuli bwe tukikoze. Twagala kubanga ate mukwano gwange tukusiibula nera kubanga nyingirawo n'ekibimba zibeera mwenda ezisinga okwokya zogenda okubanga ofuna kale twagala obbagamba nti musule bulungi.